bambuuza ati chairman yaluwa. Ne mbagamba bassebo teyasuze wano. Ne bangamba tutwale byasula. Ne mbagamba wano nga ndiwonzekka. Bangamba sibawo. Ne bafuluma ebweru ne tulambula mu sitoowa mu kiyungu nga taliimu. Omukyalo ono gwe tutagenda kulaga bwenyi bwe y'omu ku batuuze abalumiriza abasajja abalumba ebyalo okuli Kasubikamu, Majja ne babakonkona ne batwala abantu okukkakkana nga babasibye mu makomera. Olw'abasajja bano abagambibwa okujja nga bali mu byambalo bya poliisi mu matumbi budde ne babakukunula mu nnyumba zaabwe ne babasiba. Kati ndamulaba n'enziruka ndi bwereere n'engwa n'entomera omuti gw'amasannyalaze ogwo. Nengamba banzitira ki bannange enfiira nazizza gwaki Mukama Katonda. Olonga ziri musawa meka? 7 kitundu ogw'ekiro. Nga abasajja bali mu uniform tebalina. Kale nalaba bigatto n'egundi omu yalina emmundwe. Twawulira enduulu nga senga alanja natulowooza baba bamuyingiridde mu kuvaayo tulengera abasirikale balina gwe baali bakutte nga bamutadde wali nga bali mu mukuba tulowooza baba bakutte mubbi noluvaayo ng'ate munaku wa ku kitundu. Awo butereevu banvuga ne bantwala ku kkooti Empigi. Okutuuka Empigi ku ssaawa nga 2 n'ekitundu ne bantwala mu kkooti ew'omulamuzi Simon. Ew'omulamuzi Simon gye yaŋŋamba ngende mu kkomera neebakeyo ennaku 4. Era mu kkomera namalayo ennaku 9. Mu kuvaayo nagenda okuvaayo nasasula ssente obukadde 8 n'ekitundu bwe sirinaako na biwandiiko bwe simanyi ngeri ki lwaki nazisasula okuva mu kkomera. Nenvaayo nenkomawo okutuuka eno nasanga mpulira amawulire nti omwami gwe yajja naye yasigala emabega baamutta. Bano nga bakulembeddwamu ssentebe w'ekyalo Kasubikamu Paul Mukasa bagamba nti abantu abasinga ennyumba zaabwe baaziddukamu anti buli lwe ziwera ssaawa 6 ez'ekiro n'okweyongerayo abantu ababeera bakwataganye n'emmundu babalumba mu maka gaabwe ne babakonkona n'ekigendererwa eky'okubatuusako obulabe. Nze nsuubira nti abantu bano baali bamu n'obubbi kubanga mukyala Nakafeero talina musango. Singa yabadde n'omusango baali badde bamututte bamulabye. Okutya kyekutya kuba omuntu bw'osula ebweru era oba oli ku bunkenke. Kubanga batali bunkenke tosobola kuva mu maka go n'osula ebweru. Oba olina okutya. Abatuuze bano balumiriza omusajja Felix Ogwal gwe bagamba nti yajja ku ttaka lino mu mwaka gwa 2012 kyokka nti ate kyababuukako gwe baayaniriza nga Land Road okubatwala mu kkooti ng'abavunaana okusaalimbira ku ttaka lye. Tiyafuna kulambuzibwa tegulira mu ofiisi zaabwe. Yatuuka kuno ne mulaga nti byoguze wabanga ogulidde kkapa mu kutiya. Kuno kuliko abataka abatudde kuno ebbanga era baakubira bino ebintu balaba abatuuze baaki baafuna. Yagaana okiwuliriza obulungi ye n'asalawo n'abanga alabika nti ajja kuba mugonvu gye bali kuwuliriza. Naye mu maaso awo mu kitambula yatandika okujja okukozesa amaanyi. Naye tusaba gavumenti etuyambe ku mutujju oyo. Ffe bayita abatujju naye ye mutujju. Oba yatulumba mu ffe tetumulumba nga we. Newe tetumanyi. Tusaba oyambe gavumenti etudduukirire. Bo bassemaka be tusobodde okwogerako nabo batubulidde nti Ogwal yayagala kusooka agulirira ssentebe w'ekyalo kino Kasubikamu wabula bwe yalema kwe kutandika okutwalira amateeka mu ngalo nga yasookera ku kyakusaawa mmere yaabwe. Kakati mbona atandise kuwamba bantu nga bajja mu maka gaabwe kyokka batubuulidde nti baludde nga beekubira enduulu wabula nga tebayambibwa. Kkooti y'Empigi yatubeerera ya mazima yaŋŋamba ekyendaba nti kyali kikyamusanga. Yatugamba mudde bali beetaaza abafamire tuli bayita. Yagenda mu maaso n'esalira abantu omusango abaafa kumpi naye nga balina famire ate beetakkiriza kuwuliza nsonga zaabwe mu kkooti. Bino byonna babyekuusa ku ntalo z'ettaka kyokka nga bagamba nti beetegefu okwegula n'okuwa busuulu naye nga kyababuukako ate yeeyita nannyini ettaka nga byonna talina kyakkirizaako. Nagaana okumuwuliriza ne mulaga embeera y'ensaana yakutegeeragana. Kutaka yika 12 waki oba ateesa n'abantu bano basobola okwegula oba ye okuba okuwa obusuulu. Ekyo kye yakikkiriza. Jamyuka RDC w'Empigi Sadi Mwanje Mutesaasira bwe tumutuukiridde ku nsonga eno atugambye nti kituufu ensonga zino zaatuuse mu ofiisi yaabwe wabula baamaze dde okuteeka bambega ku byalo bino kyokka n'asaba abatuuze okubeera abakkakkamu nti ensonga yaabwe eri mu kukolwako. N'olw'ensonga eyo nkoowoola bw'abanga mukulu Ogwal Felix nga yataddewo embeera eno tukusaba ogoberere amateeka. Bwe muba nga ab'ebibanja mutaddewo embeera eno tubasaba mugoberere amateeka. Naye nga mu byonna byonna ffe tulina okukkiriza nti ow'ekibanja n'ow'ettaka balina kubeera nga bakkiriza nga bassa kimu okusobola okukolagana.